Obulwadde bwa sickle cell tembumanyiiko. Bwe bulwadde obusumbuwa omuntu okuva lw'azaalibwa. Buli mbeera ya budde eba emukosa. Taggwaamu musujja, omubiri guba tegweyagala, aba munafu. Era nga n'olumu abazadde abamu bafuna obuzibu ku masomero gye baba batutte abaana yadde nga tebabuulira basomesa conditioni z'abaana. Nzagamba sickle cell egenda omuzadde agenda okuzaala omwana obulwadde bumusanga nabo mu mbuto naye nga buyisa bubi nnyo omwana tekitegeera kiva ku ki. Sickle cell obwo obulwadde ndowooza muntu azaalibwa nabwo. Era nansaanyi nze mbuuza nti ndowooza tebulina ddagala. Bulina eddagala obwo? Naye bagamba buva mu famire. Mu famire bwe wabanga gy'ozaala oba ggwe gye wazaalibwa nga waliyo eyazaalibwako ng'alina obulwadde bwa sickle cell. Era mu famire mutekwa okuvaamu omuntu azaala omwana oyo ng'alina obwo obulwadde. Kubanza waffe simulangako naye gye nzaala omwana oyo kasozi gye buli. Kale kati kyekyo kye mmanyi ku sickle cell. Nze nange tebannankebera bannange mwekali kuba batugamba oluusi nti akantu ako kabeera side ne side. Waliwo SB, SS, SA. Kakati nze baali tebannankebera lwa nsonga nali siina ssente za kunkebeza mashini. Kati omwana wange era ye yatandika amyezi esatu wuuno ye Davis.